وسلام على المرسلين والحمد لله. Naye emirimu yagita. Ofiisi yagidduka ofiisi. Emirimu agikolera wa? Ndabako obuwundobundo bwonna buli wamuyo. Naye singa twakubagana, naye singa tuli makomera, singa balooya be bajja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Tumukoye awummule, tukoye awummule. His Eminence amutwale. Obusiraamu butaka okukolera n'obuvumu, n'abaana betuzadde bajja kutya okukolera obusiraamu. Lungi olwaleero abasiraamu b'Omukono balinga bamulekwa. Eyali district kadhi w'Emukono kati yafuuka district kadhi wa ku luguudo, takyali district kadhi wa Mukono, era ku kitebe tatuulako. Maaso gye tulimu erina constitution egobererwa ku buli kintu kyonna. Omuntu alina bw'ayingira mu buyinza, alina ne bw'ava mu n'engeri gy'afuluma. Kadhi omupya, obusiraamu bw'Emukono musobole okutambula bulungi. Kino ekitiibwa kifa si kyaffe nga bennamukono, n'ekifa nga abasiraamu bonna mu Uganda we bali. Ebifaananyi mubirabye, ebiswa biri mu ofiisi ya disitulikiti kadhi. Ekyamazima mukyayagala tukole okuyingira mu buyinza, ayingire mu mulyango oguyingirirwamu, n'abafuluma bafulumye mu mulyango ogufulumirwamu.